Ekitabo kya Nnabbi Kaggayi, essuula esooka. Obutafaayo kuzimba nnyumba ya Mukama. Mu mwaka ogwokubiri ogwa Daliyo kabaka w'e Buperusi, mu mwezi ogw'omukaaga, ku lunaku olw'omwezi olw'olubereberye, ekigambo kya Mukama ne kijja okuyita mu Kaggayi nnabbi eri Zerubbaberi mutabani wa Seyalutyeri ow'essaza lya Yuda n'eri Yosuwa mutabani wa Yekozaddaaki kabona asinga obukulu, nga kyogera nti, bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye nti, abantu bonna boogera nti ekiseera tekinnatuuka okuzimba ennyumba ya Mukama. Mulowooze amakubo gammwe. Awo ekigambo kya Mukama ne kijja eri Nnabbi Kaggayi nga kyogera nti, kye kiseera mmwe bennyini okubeera mu nnyumba zammwe ezibikkiddwako, ennyumba eno n'ebeerera awo mu matongo. Kale nno, bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye nti, mulowooze amakubo gammwe. Mwasiga bingi ne mukungula bitono, mulya naye temukkuta, munywa naye temukkuta bye munywa, mwambala naye tewali abuguma, n'oyo afuna empeera agifuna okugiteeka mu nsawo eyawummukawummuka. Bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye nti, mulowooze amakubo gammwe. Mulinnye ku lusozi, muleete emiti, muzimbe ennyumba, nange ndigisanyukira era ndigulumizibwa, bw'ayogera Mukama. Mwasuubira bingi, kale laba ne biba bitono, era bwe mwabireeta eka ne mbifuumuula. Lwaki? Bw'ayogera Mukama w'eggye. Ogw'ennyumba yange ebeerera awo mu matongo, nammwe muddukira buli muntu mu nnyumba ye. Kale ku lwammwe, eggulu kyerivudde liziyizibwa okuleeta omusulo, n'ettaka liziyizibwa okubala ebibala byalyo. N'empita ekyanda okujja ku nsi, ne ku nsozi, ne ku ŋŋaano, ne ku mwenge, ne ku mafuta, ne ku ebyo ettaka bye libala, ne ku bantu, ne ku nsolo, ne ku mirimu gyonna egy'engalo. Awo Zerubbaberi mutabani wa Seyalutyeri ne Yosuwa mutabani wa Yekozaddaaki kabona asinga obukulu, wamu n'abantu bonna abafisseewo, ne bagondera eddoboozi lya Mukama Katonda waabwe n'ebigambo bya Kaggayi nnabbi wa Mukama Katonda waabwe bye yamutuma, abantu ne batya mu maaso ga Mukama. Ekisuubizo ky'okugenda mu maaso. Awo Kaggayi omubaka wa Mukama n'agamba abantu ng'asinziira mu bubaka bwa Mukama nti, nze ndi wamu nammwe, bw'ayogera Mukama. Awo Mukama n'akubiriza omwoyo gwa Zerubbaberi mutabani wa Seyalutyeri ow'essaza lya Yuda, n'omwoyo gwa Yosuwa mutabani wa Yekozaddaaki kabona asinga obukulu, n'omwoyo gw'abantu bonna abaali bafisseewo, ne bajja ne bakola omulimu mu nnyumba ya Mukama w'eggye Katonda waabwe ku lunaku olw'omwezi olw'24 mu mwezi ogw'omukaaga mu mwaka ogwokubiri ogwa Daliyo kabaka. Kaggayi essuula eyokubiri. Ekitiibwa ekyasooka n'eky'oluvannyuma eky'ennyumba ya Mukama. Mu mwaka ogwokubiri ogwa Daliyo kabaka, mu mwezi ogw'omusanvu, ku lunaku olw'21, ekigambo kya Mukama ne kijja eri Kaggayi nnabbi nga kyogera nti, gamba nno Zerubbaberi mutabani wa Seyalutyeri ow'essaza lya Yuda ne Yosuwa mutabani wa Yekozaddaaki kabona asinga obukulu, n'abantu abafisseewo, obagambe nti, ani asigadde ku mmwe eyalaba ennyumba eno mu kitiibwa kyayo ekyasooka? Era mugiraba mutya kaakano? Temugiraba nga teriimuko abuntu mu maaso gammwe? Era naye kaakano beera n'amaanyi, ayi Zerubbaberi, bw'ayogera Mukama, era beera n'amaanyi, ayi Yosuwa mutabani wa Yekozaddaaki kabona asinga obukulu, era mubeere n'amaanyi mmwe mwenna abantu ab'omu nsi, bw'ayogera Mukama, mukole omulimu, kubanga nze ndi wamu nammwe, bw'ayogera Mukama w'eggye, ng'ekigambo bwe kiri kye nalagaana nammwe bwe mwava mu Misiri. Omwoyo gwange gunaabeeranga mu mmwe, temutya. Kubanga bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye nti ekyasigaddeyo omulundi gumu, ekiseera kitono, nkankanye eggulu n'ensi n'ennyanja
n'olukalu. Ndikankanya amawanga gonna, n'ebyo ebyegombebwa amawanga gonna birijja, era ndijjuza ennyumba eno ekitiibwa, bw'ayogera Mukama w'Eggye. Effeeza yange ne zaabu yange, bw'ayogera Mukama ow'Eggye. Ekitiibwa eky'ennyumba eno eky'oluvannyuma kirisinga kiri ekyasooka, bw'ayogera Mukama w'Eggye, era mu kifo kino mwe ndiweera okukulaakulana, bw'ayogera Mukama w'Eggye. Okwenenya n'omukisa. Ku lunaku olw'24 olw'omwezi ogw'omwenda mu mwaka ogwokubiri ogwa Daliyo, ekigambo kya Mukama ne kijja eri Kaggayi nnabbi nga kyogera nti, bw'ati bw'ayogera Mukama w'Eggye nti, buuza nno bakabona basalewo ku kibuuzo kino. Omuntu bw'asitulira ennyama entukuvu mu kirenge eky'ekyambalo kye, n'akoma ku mmere n'ekirenge kye, oba mugoyo, oba mwenge, oba mafuta, oba mmere yonna, kyakomyeko kifuuka kitukuvu? Bakabona ne baddamu ne boogera nti nedda. Awo Kaggayi n'alyoka ayogera nti, omuntu atali mulongoofu olw'omulambo bw'abanga akomye ku kimu ku ebyo byonna, kiriba ekitali kirongoofu? Bakabona ne baddamu ne boogera nti kiriba ekitali kirongoofu. Awo Kaggayi n'alyoka addamu n'ayogera nti, abantu bano bwe bali bwe batyo, era eggwanga lino bwe liri bwe lityo mu maaso gange, bw'ayogera Mukama, era na buli mulimu ogw'emikono gyabwe bwe guli bwe gutyo, n'ekyo kye baweerayo eyo si kirongoofu. Mukama asuubiza abantu omukisa gwe. Kale nno mbeegayiridde, mulowooze okuva leero n'okudda emabega, ejjinja nga terinnaba kuteekebwa ku jjinja mu yeekaalu ya Mukama, byali bitya? Mu biro ebyo byonna omuntu bwe yajjanga eri entuumu y'eŋŋaano ey'ebigera 2, waabangawo 10 jjereere. Omuntu bwe yajjanga eri essogolero okusena ebita 5, nga mulimu 2 meereere. Nabakuba n'okugengewala, n'obukuku, n'omuzira mu mulimu gwonna ogw'emikono gyammwe, era naye temwankyukira, bw'ayogera Mukama. Mulowooze mbeegayiridde okuva leero n'okudda emabega, okuva ku lunaku olw'24 olw'omwezi ogw'omwenda, okuva ku lunaku lwe baasimba omusingi gwa yeekaalu ya Mukama, mukirowooze. Ensigo zikyali mu ggwanika? Weewaawo, omuzabbibu n'omutiini n'omukomamawanga n'omuzeyituuni teginnabala. Okuva ku lunaku lwa leero ndibawa omukisa. Mukama bye yasuubiza Zerubbaberi. Awo ekigambo kya Mukama ne kijja eri Kaggayi omulundi ogwokubiri ku lunaku olw'24 olw'omwezi nga kyogera nti, yogera ne Zerubbaberi ow'essaza lya Yuda, omugambe nti, nja kukankanya eggulu n'ensi, era ndisuula entebe ey'obwakabaka bungi, era ndizikiriza amaanyi ag'obwakabaka obw'amawanga, era ndisuula amagaali n'abo abagatambuliramu, n'embalaasi n'abo abazeebagala, balikakkanyizibwa buli muntu n'ekitala kya muganda we. Ku lunaku olwo, bw'ayogera Mukama w'Eggye, ndikutwala ggwe, ayi Zerubbaberi omuddu wange, mutabani wa Seyalutyeri, bw'ayogera Mukama, ne nkufuula ng'akabonero, kubanga nkulonze ggwe, bw'ayogera Mukama w'Eggye.